Tuli ku Ugandan Lifestyle, Mahadi Mtebi, ndi naye, ne Sali Nasif, tukyagenda maaso okubanga tutematema mu nsonga zino. Mpona mpona nga wabeera ozimanyi. Mahadi oli otya? Ndi bulungi. Ogamba otya wa Emmanuel. Obulamu bugamba butya? Kiriya, tukutambuza. Okay. Ese, buuza ku bantu. Nasif Sali. Nayanza, assalamu alaikum. Mwebale kubanga mugoberera, mwebale nakutwala. Okay. Kakati, katandikira kuno batima. Wali omusajja amuyita Kayanja Martin ali Uganda niye yalabye. Kati na omukulu ono alina mukyala we Beatrice Kayanja. Beatrice Kayanja member wa DP yali agenda okukwatira DP flaga ku gwa Lord Mayor. Naye obuzibu bwava nti yali mu lujisa yaba voters ffe gye tulimu. Niwamugoye bamugoba. Bamu namugoba na failing out. Mufo kyokuli yanyonyadde ewaabwe teyaddayo. Europe yali abeera. Naasigala wano, baasigala wano. Naafuka close ku Mao. Naba nga atambula nani? Nobert Mao. Ne Nobert Mao uli wagenda. Nobert yagenda okwewandisa kuba president. Ye mukazi yamuli ku lusegere. Kapentry olusu ne mukazi wakola ki? Gw'atambula naye. Kino. Kino kyatabadde Bayo Mantini. Najja n'amugamba ti. Ya, mulukyudde ku social media. N'amugamba Mao uwezo ni mkazi wangu. Wacha utambula na ye. Ushitekete. Na aga wano mkazi mama, manyati wali mfumbo. Wali mele Kampala, koma uwe Bungereza. Uwezo ni umji. Echiso kachafi yona. Asajia, abadao ni wakani na mkazi kachari uwe batio. Uwezo kusho media na rajana. Wala mkazi uwe. Chukua cha yona Emma. Dokita umutuali omuwa denga inata yori ya. Tamusa kwa supagunu ya viringa mbundi. Na hii anonya the cause of diarrhea. Na watch the game. Before kugamba mawa wa rifuku mchala hu, mkaza aliye mungereza, mungu ya mfuna tu kujokwe simbo kwa tuwa judi mkapaka na liyaku fuzi. Echo chimu. Watch the game. Ni watu watake connection hiyo mawuji ya fula kumuchala hu ngatayi na mungereza. Mtuse kampa kwe simbo hu. Chiza hivi mazi bagarele nga bakulashi. Bakula gana. Abantu baje ayoso kwezi mukadi ya DP mushivuka. Gari banye mukazi wajifunya ba budera ndani. Chiza wako connection ya amani. Nomuntu nokutoka mu. Nomuntu abade mbi wabufuzi. Bado kukula ku chairman hilo si wa chair person hilo si wani. Wagi na pawa kuwa mayor. Nabuka zina hayo la kezi zili yao. Chicha wako ze chenja wulo. Abade no ni person yofuzi ya Uganda. Ode ku as out of the blue. Yes. Katingo muntu yenna nga Dr. Gami wa anonya kozi ya diarrhea. Ni kaya jamati ya soke yehuzi kwa mwenda mchana wa ngadi ya ino uni. Awate ngadi wa genzi mchifechi chika chidi chwa president mkwanga. Okay. Mwa chitegeira. Nchwa chitegeira, aja kukuma. Zene choku kubiji kasomu kaza crossing line. Na wangena mlimu nga gwanja ulo muko. Kwa kati nangami ya timati ni mga gana ya atesi. Mau yu mkata mzula msumimi mlimu kwa akola. Ni wali. Aine mwono keze bei. Wachitegeira. Aine mchimu chitambula. Kati mkazi kalenti ya nimu sete. Ezata lano. Wachitegeira. Wango mao kuwala wajuzi ya ino mkadewenda. Nga waba amali mpesi mao kubati. Mao nga ya gaba. Hei. Wachitegeira. So kati ya erabi ya kusegeira. Kwa gama ati. Wabaji ya mfuata imbi ya mfuzi. Awasoka mfuzi ya tuti ya manja chichia ya teka waka. Na hezi no. Saja wanji wachigua mu nyo. Mchala li prominenti. Na agala mtuwali. Wano kumile vizibu bie. Ni mati ni wabaka because ya from China rembi ya ufuzi. Au solo mori tiza. Awashi teki ya. Na ya te life wekua lemoni. Ufuka lemoni. Ukula lemoni. Kakati sebo. Is it a problem? Mchala wa kustoku mati na tambula. Katugue mchala wa. Na tambula de mao. Nga gomili mkwe bali mkwana. Na haba nga agaya na suru na eji wa gende yunayona. Mani. Ni wa suwa mulumu za anja ulo. Mama. Tesoba chile. Nina vaji nisipiri za naulira. Ni wano wano mzeze nja ulo. Choka aswa kusuka neva mbunu mnenge na mbuna. Ema. Wadesi chuli ya. Nina versions bizi na uli ya kukubantuba. Emu, egama di. Omuchara yesu kebungereza. Nga ze kulaba kubantube. Kulaba kubantuba mamu Uganda. Aba mkuatako. Osano kulabi ya business za wezimu. Ezili wano. Ezili wano. Ntigwe mwema kwa msituze bungereza kukula chini. Okumuleta. Okuja. Ila, uyamali liza. Omusajja agama takula chini. Aganyo kundayo. Aganyo kundayo. Atamu na banani? Ni mao. Ni mao. Kakati version yoku bili, edhi nti, egamanti, omusajja, ya kilisganya no mkazi, ajie,
yesimbe ku Lwaki Road Mayor. Era omukyala ono yamala okubanga akwata kaadi ya DP n'agenda okumuwandiisa ne bamuwandula. Ne bagimusuuza. Olwo ne baleeta Ssenkubuge James Siasa. Nti omukyala oyo yalina kukola ki? Kuddayo. Bungereza. Wabula yagaanira wano kati atalabibwa n'ani ku kiddo kya Mao. Tebatangira wajja ekigero ono wakola ki? Wakizza. Naye kati mu byonna. Byonna kye ndaba mu nti oba oli awo omukazi. Yasinga kumanya ki kyakolaki? Kyanoonya ne kyali. Ayinza okuba kaali ye yali agala byabufuzi. Nga yatuuka. Nga Martin yali ku kyeru. Nga yatuuka n'amanya nti kakati w'enva wano sirina kuvaawo. Kasita ntuuse wano nina kwekwata bakulu oba nina kwekwata Mao n'embeera nga kaliya yange ekola ki? Esituka. Ekyokuba nti ye ali ne Mao simanyi nkolagana yaabwe na Mao. Wagye yava wagye wetuuse ne gye weeri sinza nze bimanya. Era kyegaanye nti omukazi kati yamanyi kiki kyakola kine nani ne Mao. Kakati bawe ayina eddembe okukireyiminga kuba asobola okubanga mukazi we wabula nga tamanyi nsonga lwaki alemedde muki. Na Mao tukimanyi bulungi nnyo nti yayawukana yakamoloka okwana ne Naomi. Yali okasitwa 2019. Bayawukana. Ate Mao lwaki Mao afrontinga omukazi w'omune gw'amayiti mu ffumbo gw'atula mu kifo. Andi kati ekigambo mukazi kikola nnyo mu community esinga obungi. Omusajja talina mukazi atwedde. Naye tamwanjula nga mukazi we. Grant, yes, no. Naye lwaki atambula naye? Ekikuggumira. Okitegedde? Wana Katumba ku myaka gy'alina emito. Atuwa omusawo omukazi. Oyagala kungamba. Talina mulimo. Oyagala kungamba mukazi we. Bwe bagende kaseso bambi fo byewala. Lwe mwasula mulumuyiye. Nakiwulirako. Naye gende Katumba ku myaka gye ensi musaba omukazi kyokka bakimanyi talina mulimu agenda muwulisa ki musajja wadde kaino bati Mao myaka 5 n'okusoba tulina mukazi gutamanye ku kampeni kyo obunyonyola abantu oba okitegeera so omukazi onakwaky aba nnyo mu Afirika yagumiza omusajja kumaliseriza abasinga obungi gyokufaamu tetubiriimu ebyo nga omusajja talina mukazi oba muga katuba musajja amwe balowooza naye n'ekirala omukazi mukulu ali above age ya maturity ayingirana kati nze omuntu gwe nyinza okunoonya avudde we waka muwala wange so si mukazi wo tanoonya mukazi bana tukwate bino ebigambo sinza muka wandi koma we anoonya wabula ekintu akirabagamba nti wuuyo awo naye aganye okudda wa omusajja oyo andayogera yakolaganyina babukedde Yamunonya yamaze mula bana bawo. Yakubide simu anti echecho. Nataka bidu. Kuzwache simu bukedde kubanga. Ngayagala nsiyo ne chimali. Nsiyo ne chimali. So echibachi kwa kumwana. Ate asano kwa nga chikoze nga ina no bujulizi. Bachi kwa kumwana mutonga. Omusajja akola ki? Omukazi mufumbo ga nyina ne muchara wa. Omukazi mufumbo ga banyi bayi wawa abera. Ebya chijega mati ni byakola. Ne ndikola kumwana mutomo ola wa nga abuze. Okay. Niyo mukazi wanga afudde wa kama atabale gold yali jinta kumawo. Ne ngamba mebi echijega. Omuntu omuyangambye yatugambye ko kati nena kumanyira bamanti nde banywa mirondo bwe buzibu obuliwo bamanti ni amanyi bamanti banywa mirondo bamanti ninga amanya matini kayanja labi kasimu yuwa mirondo ebweru jabera ababize nyoko mulimo no kati mukazi ali kampala acho cha bujega Unaso ni umagi ya choko ya chigambe chuna ye chigambe chuz chikiriza no eshikuta na ema wanga ekintu kyonna okimanyi nti womanyira obunafu bw'omuntu oba ofunye amaanyi we gali kitegeeza nti womanya nti mahadi munafu oba ofunye emo waki ow'amaanyi sezo oba ofunye enjawulo kati kyoyina okukola kugamba nti mahadi owaayi sikyakola ki sikyakusobola kangene ne emo akola ki ansobola ekyo ze kyenkubiriza abantu bonna obutateekawo mbeera ya matini kubanjani omukazi yogere kigaba nnaayinza omusajja sikyakola ki sikyamusobola mutadde then tambula kolekuba eddala era wanakunonya ajja okuba omusiru asembayo niwe obanga tukikoze waddemba okusaasaanya n'okuswazaswaza mbintu oyita osanga n'omukazi oyo talina kyamanyi kukwagala muno bati Mao naye olwokuba nti tijateekawo embeera eyo ngekyamazima newe obanga osobola okukola ki okiteebereza so kati bino ebintu oluusi naye nga wegambye era ze nkimaliriza bwe nti omukazi aveeyo ayogere ekiri wakati we n'omusajja oli bw'atakikola era bigenda kusigalawo nga bikola ki byotaayaaya byogerwa
Malizi nsoka. Kwa wamale miaka hivili ngatayo gede yango chali kolo. Kati, singo wade msajja, open hivi. What does it indicate? Omusajja otuko kubwa. Zemanyi kwa tito. Mati ni achayi na bituwezi vya dala. Wa bituwezi. Omuchayi mfumo chayi no kola nchi manyi. Na hude wamala matali wakambo manyi. Mati ni ya vile msajja wabufunanyi zivale kewa kwesu wazali ayo gede. Yes, wanyo mkazi. Kwa mkazi wanawe miaka hivili ngatayo gede yango chali kolo. Kwa mkazi wanawe miaka hivili ngatayo Yesele yume doki na yesinga chewe kulete de. Vuka ya gamba, yesuwe kuwa lemoni kula achi. Lemonade. Kishumati nchia ino kola. Mwana malimi yaki vinga tayoge dentist ya kuda uko. Jilangu wande kila vision inga wanda ya mshara wange mawa ine mawa. So kato mchana wali, bae msechua linga future ye. Okay. Kumi ufuzi bini musente njini. Mbati na limu kusaka msaka. Bae msechua linga future ni mkumuli. Okay. Mbele mlo jimwe ya.